Alright, nkulamusizaako nnyo oli ku Yogi Update Civic osinza obanga otuwuliriza. Olwaleero byabakama saako ne Farida Nambi ow'ekibiina kya NRM gandibanga gabamyuse oluvannyuma lwa MP Nalukoola okugenda mu kkooti olwaleero okutwala empoza ye ku apiiru. Jjukira nti nno ebyava mu kulonda High Court yamala n'ebisazaamu era ng'omusango guno obadde gugenda mu maaso ogwawaabibwa ne Farida Nambi ow'ekibiina kya NRM ng'agamba nti nno teyali mumativu n'ebyo ebyava mu kulonda oba n'ebyo ebyasalibwawo akakiiko k'ebyokulonda. Wabula akakiiko k'ebyokulonda kaddamu ne katunula mu nsonga eno era omusango gwagenda mu maaso nga gutujja n'oluvannyuma kkooti n'esalawo basobole okubanga obuwanguzi bwa Nalukoola busazibwamu newankubadde bwasazibwamu Nalukoola yasigala akyakiika mu Parliament kubanga yali omubaka wa Kawempe North omulonde. Wabula olwaleero azzemu n'atalaga mu kkooti nga n'ensonga emututteyo yakugenda kwewoza ku bbanga lye baali babawa okusubmitinga apiiru yaabwe era nga bagenda mu maaso n'okusaba omulamuzi nti abongereyo weeks ziriberenga 3 basobole okubanga bapyalinga mu kkooti nate. Bagamba nti ennaku ze baabawa ebiseera bye baabawa bitono nnyo ate ng'empapula baabawa nnyingi nnyo ez'okuteekako apiiru kakati nga tebalina kye basobola kukolera mu kaseera ako. Wabula leero ekibadde kibaleese mu kkooti kugenda mu maaso na kusaba lukisa ku extendingayo biseera basobole okubeera nga bakola bulungi nnyo documentale waabwe. Wabula bagambye ffe tuzze ne tusaba wabula n'ennambi respondent asobola okujja n'ateekayo empoza ye engeri gy'anaaba akirabyemu obuzibu. Jjukira nti nno babawadde weeks 3 zokka okuddamu okwapyalinga mu kkooti omulamuzi addemu awulirize apiiru eya Nalukoola. Banyimubuuza Nalukoola nga waali looya lwaki aba teyeewoleriza amateeka tegayinza kuganya muwawaabirwa ate genda mu maaso nakwewolezeza alina ofuna naye balooya abamuwolereza ku musango gw'abeera aliko. Okitegedde ekintu ekyo oli ku Yogi Update TV njagala nku Nalukoola ng'agezaako okubalaga biki ebigenda mu maaso ebigenze mu maaso ku lunaku olwaleero. Nalukoola ng'agenze mu maaso n'okutalaga ekkooti okulaga eggwanga kiki ekigenda mu maaso ku musango ogwawaabibwa Farida Nambi. Kkooti n'esazaamu obuwanguzi bwa Nalukoola. Kakati apiiru gye tuliko Nalukoola yalangira n'agamba agenda kukola apiiru naye teyamatira byasalibwawo ku High Court ebyokusazaamu obuwanguzi bwe. Jjukira nti obuwanguzi bwali bwa bugubi babujja mu mannyo ga mpisi, mwalimu okufa, mwalimu okusibibwa, embeera teyali nnungi wadde n'akamu n'akeddagala. Naye njagala nkulage ku katambi olunaku olwaleero Nalukoola ng'ali wamu ne bannamateeka be nga bagenze ku High Court okusobola okulaba nga batwalayo empoza yaabwe. Kakitegeeza ki? Byabakama kandibanga kaweddemu. Jjukira yakulira ekitongole ekya Electoral Commission. Nze ndowooza omusango guno nga Nalukoola naye walowooza gwali mukyekubiira olw'ensonga nti nno omusango guno gwali gutwalira mu Electoral Commission olw'okulagajjalira obuyinza bwabyo n'ebuwa ab'ebyokwerinda bagende mu maaso n'okuteekinga activities ezanditeekindiddwa aba Electoral Commission. Byonna byonna twabiraba. Ngenda kubanga nkumu nga mateereddeko akatambi tuddemu tubiyiteeyitemu biki ebyabaawo. Tujjukira bulungi nnyo mu Kawempe North. Ngenda kubanga mbalambika buli kimu. Sokola aba akatambi n'oluvannyuma tweyongereyo. Bw'otwateekayo empapula ez'okujulira kuva mu kkooti High Court twafuna okutegeezebwa nti tulina okujja wano ennaku z'omwezi nga 12 leero ssaawa 4. Naye nga tetunnaba kujja wano twali tuweereddwa ebiseera bwe tulina okuteekeramu empoza yaffe. Naye mwenna nga bwe mumanyi kubanga abamu mwali mu covering omusango mu High Court empapula zaali nnyingi ng'ebbanga lye baatuwa twali tetulina kye tusobola kukoleramu kyamagezi era gye tuzotegeeza kkooti titukyakola batwongereyo obudde tube nga tuteekamu empapula empoza yaffe okusinziira nga bwe tugyagala era kkooti nekkiriziganya naffe neetuwa weeks 3 okuva kati okubanga tutaddeyo empoza yaffe. Then ba respondent oba mukyala Nambi bw'anaaba ayagadde okwewozaako n'ajja kuteekamu empoza ye weeks 2 okuva lwe tunaaba tutaddemu empoza yaffe. Ennaku z'omwezi 6 Novemba tusuubirwa
okukomawo mu kkooti ennaku z'omwezi 11 okubanga tutegeeza kkooti nti byonna bye yatugamba okukola tubikoze olwo fayiro eryoka esindikibwe ku pano egenda okuwuliriza apiiri. So today we were appearing before the Court of Appeal for the first time. As you all may be aware, when we filed our appeal and all the necessary documents, shortly after, the court did issue guidelines that were supposed to be followed by the parties. But according to our preparations, the timelines that were given were not sufficient for us to be able to do any reasonable work. So we thought it was important that we come to court and ask for fresh guidelines or timelines within which we would file the necessary documents. So when we came to court, we informed court at the time that they provided us was not sufficient for us to do our work, and we asked for more time. And then court has also issued us fresh timelines and guidelines within which to file our necessary documents. That is the conferencing notes. We were given 3 weeks from today, and that means that it would fall on the 3rd of October. We are expected to have filed our conferencing notes. That is on the 3rd of October for the appellant. And then for the respondent, if they have any response, it should be filed by the 24th of October. Then in the event we have any response to their response, that is a rejoinder, we are supposed to file it by the 6th of November. And the matter as such was adjourned to the 11th of November for mention. The mention is to confirm if we have complied with the fresh guidelines. And we are hoping if there's nothing that happens, we shall have complied by the guidelines. So that is what happened in court. Kati ndowooza buli kamu bakamenyemenye. Tusooke mu luzungu nga musana tegunnayaka nnyo. Mumbuuze ekibuuzo nkiddemu. Tusooke mu luzungu ng'enjala tennaba kujja nnyo. Nze n'obwedda neesunga nti kati kanso remye okuva lwakubye wano ekigambo nze munneerekereza era nakuleka You see what is delaying us from submitting to the panel of 3 judges is these procedures which must be followed. The conferencing among others. They consume time, but we believe we shall conclude. By the time which has been allocated to us by court, that is by 11th November, I believe we shall have concluded with filing all those necessary documents, and the file will be forwarded to the panel of 3 judges. Our lawyers will present our case to the panel of 3 judges, and we believe that the 3 judges will overturn the judgment of Justice Namanya. Yes, akatambi okerabiddeko nga bagenda maaso n'okuwera nkolokooto nga ku luno omulundi guno kooti keddamu nekola ebintu ebitali munsa kakujujjutuka era byabakama wenjogerera wendi kati gambuguma wabula nga tetunnagenda wala ngenda kuwako katambi nkuzeeyo kemabega nga MP Nalukola ali mu kooti ng'agezaako kuwoza omusango gwali guloopeddwa Farida Nambi nga ye yeemulugunya. Jjukira nti nno waliwo obukodyo obuntuntu bwe baakola obw'ekimpatiira bwali bungi nnyo ng'era kye banoonya kwe kuggyako ekitebe kya National Unity Platform obuwanguzi. Ngenda kubanga nkuwa akatambi kano olabe kooti eyatuula omulundi ogwasooka nga Nambi aloopye biki ebyaliyo bombiriri bayisibwa batya omusango ogulaba engeri gye gwali gutambulamu naawe owe judgment
ku kino ekigenda mu maaso mu ssaawa za kakati n'okutuuka kati okubanga Nalukola ateekayo apiiru. Omusango ogwo gwalimu ebirumira bingi bye okuba nga nkulaga mu maaso awo bye okukoonako naye nga sinnabigendako. Sooka ogende katambi kano okwejjukanya mutu proceed. Do you know Damba Kezekia? I know him. Was he your polling agent at that polling station? Yes, he was. Mr. Nalukola, who is an agent? An agent, as regards election, is the representative of the candidate who ensures that on the polling day the process is done as per the law. Okay, thank you for that. Is there a difference between a polling agent and a general agent? Yes, there is. So these 197 agents, no, I don't know if 197, at the polling stations, all your agents at these polling stations, the Nalukola I know really must have ensured that the welfare was taken care of. There will be agents, their welfare. Maybe transport, maybe food, I don't know. Their welfare. You took care of it. These are residents of Kawempe constituency. Did you take care of their welfare on election day or not? I'm about finished with you, Mr. Nalukola. I told you I was not spending too much time with you. I'm about finished with you. I've got what I want. Welfare of your polling agents. Did you take care of it on election day? You will be a responsible candidate, Mr. Nalukola. They were volunteers. So you gave them no lunch, no transport? My Lord, I have answered the question. I'll shock you about somebody who did as you are able. But as we start Uganda quarrel, I'll submit. My Lord, I seek protection. I have protected you, Mr. Okay, let's move down. Paragraph 12 of your affidavit. We are about finished, Mr. Nalukola. So you go and handle it, please. Bwebityo ebyagenda oli ku Yugi Updates TV kosinzo bango tuliriza ngwatana tweyungako kile wansi walo kigambo subscribe kikoneko ojja kubanga nawe osobola bulunyo twegatako osobola kujja mu comment section okwegamba otesiganye wamu naffe abali emitala w'amayanja mbatumiddeko nnyo mwe bali kwekuumira ku mayingu wano. Kakati njagala nkulage okudeployinga amagye aba SFC aba UPDF aba JET basooke bakube bannamawulire bakuba abawagizi b'ekibiina bakuba abalonzi bya zaali nteekateeka. Ebyo nno ebikolwa ng'ebyo bigwawo mu ggwanga eritalina demokrasiya eritali respectinga demokrasiya mu ggwanga eryo. Era kibola n'omusango guno ogenda maaso ogwa tukoni mu ICC beewuunya nnyo ebikola nga bino bibaloopa nti bikyali existed mu ggwanga mu nsi wakyaliyo ensi mwe biri baabuwe tebamanyi. Kati nagambye nti omusango ujja kuyambako okuzuukusa amawanga ago gasobole okubanga gamonitayizinga eggwanga lyattu Uganda. Kyobolaba n'ebyaliwo mu Kawempe North tebabyekkaanya kiri awo lwansonga tewaliwo monetization ku ggwanga lyaffe Uganda. Naye eyo liringa pesa bannayuganda libanyize erigenda okubanga libawa ku buweerero. Jjukira ebyaliwo byonna byali byakigendera okudeployinga security agencies zonna. Lwaki nkugambawo nti bakikola nga baagala ab'okwerinda bateekewo obuvuyo. Gwalolabe kulonda kwawa nga amagye gawamba omulimu gwa Electoral Commission endiddaali ku bbali n'ezinga omukono ne batunulira UPDF n'aba JET nga bagenda maaso n'okwekisasayizinga activities zaabwe. Ekyo waliyo kirabye mu professional gye balina expertise
ze bayina ne bawumbako emikono ne babikwasa aba UPDF kyobola ebisinga era butambi mwabulaba nga box ezimu zitwalibwa ziyiyibwa zisambibwa ba UPDF polling station ezimu nga zitekebwawo obujagalalo naye nga obujagalalo buno violence eno etekebwawo babyakwerinda bina baali babintendize. That's why musangu guno gwa Farida Nambigwe yawaaba okujjako council Nalukoola obuwanguzi be basinziira ku polling station nnya imbu obululu obwaliyo tebwabalibwa bwayibwa era nga ye Farida Nambi agamba singa obululu obwo bwali mu polling station zennya bwabalibwa osanga yandisobodde okumegga Elias Nalukoola. Oba okitegedde ekintu ekyo kugaba kimanya tebayina ngeri ki bayinza kuyitawo tebayina ngeri ki bayinza kudefeatinga mu kibiina kya National Unity Platform okujjako okuteekawo chaos ne violence babeereko n'ebirumira basobole okuba mu kooti basobole okujjako Nalukoola obuwanguzi bwe oba ekibiina kino obuwanguzi era kitegeeza ekifo ekyo kisigale nga kiriwo ekityo nga tekirina nnyo authority kati bye byali ebigendererwa bya gavumenti naye kakati tulaba ku mulundi guno gwokka Nalukoola ngazzeemu okulumba kooti ngolowooza binaaba bitya oli ku Yugi Updates TV